Alright, Pato Uganda omuntu wawansi balamusizzaako baganda bange wenna mu bitundu gye muwangaalira Fred Kajubitu live nabagamba ekintu kati kyenjawulo perfecting kwekwata obudde kwa mukama wange bintu bingi bye mbadde nkyalakinga weaknesses wano ne wali mu bitu yali akwasaganya nina bagaga kati kyenjagala okwasaganya obulungi kyenjagala okwata bwe budde at least ka listing ezako mugoba mukiyitibwa obudde nabagambye essaawa bbiri era ziri bbiri zenyini tekunayita wadde eddakiika oba obusekendi buwere kkumi East African Standard Time mugiye baliko baganda bange mwenna musibye mutya mwasuze mutya bitundu ebyenjawulo awamu ku makya awamu ttuntu awamu waggulo awamu kiro mwenna mwenna gye muwanga lya bannayuganda mu bitundu ebyenjawulo mwenna abaagala enkyukakyuka n'abaagala muganda waffe Kajubi Fred Rumbuye wamu n'omukulembeze omulonde His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nyongera okubala mu ssaako akawungeezi ka leero bannayuganda abawangalira mu Europe bannayuganda abali Canada USA bannayuganda abali e Southern America abali mu Asia Papua New Guinea Austria abali ku lukalu lw'omuddugavu Africa North Africa Cairo Algeria Arab Spring gena mu Middle East gena mu Western Africa Central Africa, Southern Africa, wamu nemu East African region. Mwena tubala musiza kwa Uganda bali ya Juba ho, bana Uganda bali mu Kenya ho, tufuna masi manja gafi Zambia. Mwena tuongero bana musako, mwje bali kwa jemutu sake ngalu. Kuliko Uganda wafi wano, ali Zambia, kwa salute you, simu na Uganda mu Zambia, na ye abira kwa mita Rosemary, abira kwa 24/7, ni Uganda wakajubi Fredu, abira kwa. So mwe baliko jonaji jemutu sake ngalo Pato Uganda omuntu wa wansi mbade mpuliri demundo za weekend mbabega mbade siriko na ye nkomyewo nechi echiriwo nyongiro kwe bazako mwena jemutu sake ngalo nga message wetambula tukira kuwa kwa vietutelezamu akahugezi kalero wamono kuwa kwa update entone nyo kusiriwo kwa vivigena maso nebitambula kulambua mganda fe Kajubi Fred Rumbuye na bagamba kufaro ya kuatibwa political affairs ezili mugwanga Uganda twaze nenyamu ne tusalawo so katwe backing ko cause eyo kununa muganda afika Kajubi Fred Rumbuye then after all tujja ko direct kwasaganye ensonga ze wakana yetu manyi ebizibu byenda yimuita mugwanga Uganda bitundu ebyenja olo mu central region mu eastern Uganda mu western Uganda mu northern Uganda wamu ne areas zona eskola egwanga Uganda amauli ya marunji nyongero okukulisa muganda wa John Bosco Seno nkuma, ebanga dene mchimanyi bulu njinyo yamaze ngali munkomyo talina musango innocent so muganda fe seno nkuma John Bosco okuve nasa nao tukulisa okuva mu kaguli kwa wademo okumala umaka mnama ndo za plus or close to area I'm not very certain about the actual time yamaze yo nema nyiko atakachira moment in time mtuwa mugika ko nikuloza ntiali ya fude na ye dozo na kulwabadiru wa gulo yep nafune dembe ye temporarily ne bamulirizinga so muganda wa John Bosco tukulisayo nyondo za gemauli agasinga obunene weekend ye mutu gwensizo sanyukira enyo kulebanga lya mazeyo enkomeze ya Kampala muzimanyi ko sane muganda wa fe honorable Mubiru James nyongero kula musako muganda wa fe mwebali yedala tumanye banga ni mazenga mubuwambe nga mwechiganyiziwa mukama yatuzemwe sala za fe ne muvayo katongero sabane ba political prisoners bonna abachali munda tutemanyi bachali banyo chalwanira banji nyonyo that are being persecuted politically bachali mu komyo bachavundira yo kasebe katonda nga litwana at one moment in time baje kuvayo bafune ebembe lyawe so mwana wa John Bosco nkula musiza ako na matube nansa na mwe bale mwaniriza nyo kuchitebe namona byeka ku secretariat nga alina omukulembeze is excellence oba Kyagulanyi center mu omukulembeze omulonde kulika yo muganda wa John Bosco serukenge family tubayo zayoza olwo kunula muganda wa foyo na akomawo mikono jafwe ajja kuba alaira sawa yonna kubanga abantu benansa na mwamba mwesiga sina chindi bwe yalinga achali buwambe nga namusibe na mwesiga okulaba nga yabakulembera ndoza ku kifo choba kansala ku munisipali enansa na so kulika yo muganda wange kwagaliza mirembe jokka muganda wange John Bosco Serunkuma mugamba mutya baganda bange mugamba mutya kansubire muri bulungi nyo nyongera bebaza bana Uganda mwena nokwebaza okuveri muganda wa feka Kajubi Fred Rumbuye mwena abakoze kyo mukoze okubali yakwatibwa tutandisa mwezi ogwo kusatu kati ndoza tuli mu wiki esooka emyezi ebiri gyaweddeko
tugenda kuyingira na ku nsanvu bucha akwatibwa so tuli mwezo gwo kusatu ayongera beba za mwenna bitundu byenja wulo na mwenna tuze mukozeseza okulabanga mulwanirira nokulabanga muteka wembera okulabanga pa mu detention sijja kutwala budde bunji mutera okuntu alano saketi ngamunga mamalira data mwagala nyangu yangu nendo za jako ida chekaza jakubangana kanideka gundi kajira kalinyalinya ka audience mpola mpola nja kutoka ku message tugenda kuisa olwa ali mu dakika nga 5 ba 10 nja kubantandisa so tuongele okwe baza bantu mwenna batuta warriors abachikuba ku Facebook abachikuba ku social media abachikuba ku Twitter abachikuba ku YouTube abana ba YouTube mwenna mwebali nyo omulimu gumukola however much videos zino abana bazikola mje baagala zo nabateka ke mitoje baagala sekanyolya Uganda mpyankula byeko muli banji mwenna muganda wange sema kisi mubako muzitemate mamu na ye emitweje obuzibwebuli nti oyogera kirala omwana nakuba ku mutu mulala noga kino mwana akuba ku mutu mulala naye mwenna tuwebaza omulimu gumukola abana bachikuba ku YouTube mwebali nyo abana bachikuba ku Twitter tumanyi waliwo vacuum era mwa mabasi mukwera affected nyo kuba muganda afya kwatibwa kuba abana banyi bya yako lira kasente na dawa kumukutujireje ya YouTube abali bageza ko salasalamu videos ne bazitambuza atike tusingo kwagala ye message ne belenge tambula so bali affected negatively na yetu manyi at the end of the day atapatia moment in time ajja kuba kama muganda afya tulenga tukwasaganya ensonga zino ninasubi simanyi lwache ndakuzino nanye kisubi ndakuzino nyo timubange italili awala bange italia wala muganda wa fe ajakuwa kwa miyoso ba Twitter warriors mwena abachikuwa kwa Facebook abachikuwa kwa YouTube mwena tuongero bebaza abakola ka hashtag ako na mukateka kumikutu ejenja une platform za zenja ulo aka hashtag free Fred Lumbuye tuwebaza nyo mwebali dala then ngende kubana abachasi zo take out impact ino tuinzo kwa tuchimanyi abana abachasi zo take out impact enene nyo ndoza kusonga za muganda Afrika jubi Fred na chitegede unabade kujia hile mlewangu watawe njini na chitegede inti emu ku impact yesinzo kubira positive kuva muganda Afrika kwati banemu koze na yuku nunia Fred Lumbuye ngojieko eneyali gowe jetu wate kinga yensonga yaba na bachikuba aba kola njano kwa isa ligamu vya Uganda kubanga page yenu enda kuzinabali mbageza kuji mwintalinga so vimu nja kwea limited chwe wati nagamba muganda wa fe admin wa page yenu ningani baganda bange bonna spider web na bonna bakolera konti page eno yatandika monitoringibwa lokubanga anti bagezaako ku tracing ebintu lumbuye Fred Byadde agezaako okwogera whether it is in line with the video file zwe misango je bamuteeka ko so ekirunyi nti YouTube channel ye official teliko video ndala zonna teliko video zengo omuntu nga twageza kubaga itinga tubagamba even when you monitoring this page monitoring okubali yakwatibwa okudde mabega videos yali yakoze kubanga mujja ku monitoring bino yafe twogera ngate tali concerned kubyo kubaka ti ali mu nkomyo so abana mwenna abadde bakikola ku embassy za taki ngeza ko no kweli bitinga kubanga nange ndiko caveat kati the limitation so abade bachikuba mu demo ze zenja ulo mwebali nyo mutadeo impact nene nyo musonga eyo kunula muganda wa fono Fred Kajubi Lumbuye tubebaza nyo tubebaliza dala mwenna bana Uganda mwenna na jemuli abali mu Middle East bakadama basakadama abana bali US abali Canada abali South America abali Africa abali Kampala Uganda abefiriza kadata kazi wenyao mbela wakutulaba tuwe yanza njene audience enene ngeno okulinda okuliza fe bia tukatukendo okuogeda that is why I tell all the people to respect the audience tuweme bantu abatulaba wano okubasa mo HTV nukwa bala mwa kubuntu omuntu okumala data we na ateka musente okulaba na amale ebisera vye na avita sometimes an hour sometimes beyond an hour tubasa mo HTV era tuwe baliza dala baganda bange so sakala bama njabisera kanyende straight yawe abana abazeleti muna asanga message wenegenda ngenda kogera kunsonge mukula mwamugana wa Jubi Fred Lumbuye state jali wawe tuli genino kogera ne bistaina kogera ebimunja bide kawe baganda bange naye ngeza ko tedezembera so mwebali nyo mwebali yadala kutwesiga all right Pato Uganda omuntu wa wansi mwebali nyo baganda bange mwebali nyo message tuziraba mwebali nyo abatwagaliza ebirungi nabagaliza Jubi Fred Lumbuye ebirungi nsoko kwetonda inti banaye abasindika ka message mu inbox sao sometimes ezimu zitulema okuddamu sometimes ezimu netuddamu newe tasobadde kuwatagana bulungi banaye mutusasire eolyaso okusindika audio nga zilinga ku 10 lazimu muda chika 10 lazimu muda chika 2 nenga bonna better response so banange mutusonyiwe awo
Alright, kanda nikeo straight ya wesi jama manjari seda Pato Uganda omuntu wa wansi. Mwawulida ama ulide agagwa wukuruna kuruwari lwa kutano. Kuruwari lwa kutano nga mkwati dwa. Nali tuwali tuwa sembo kuchari la Fred Kajubi last week. Kuruna kuruwari lwa kuna, if I'm not mistaken. Tuwali na madam Harriet by then, wamu neloya. So, wiki ya ndako, ndoza wiki ya kuchia sinzo kugenda yo wiki enewede. Wiki wende utwai twasemba genda wiki eri kuroko kuna kati wiki ene wende doza wiki buchakwa buchatu muzula I wiki tuta yinsuzo genda ye bange tone nyo mu wiki twagenda yo munundi kumugoka ya twagenda yo Friday ya twagenda yo Friday na ye kuruna ko ro nja tandika na chi echaliwo ogeza ko kilyalinga eya kwa bintu nje bade bitambula so ogeza ko tegeza biche byaliwo from the eyewitness from the victim himself. Navo wano kuruna kundoza wali wa kutano kumacha lawyer yamba appointment nga tugenda osinka na mganda Afrika Jubi Fred Lumbuye yanga matuino misinka na sawa tano na ilo yananga mangenda kutoka wu kusawa nya na chitundu so olino kutoka wu kusawa at least nya oba nya chitundu kuchifacha nyi detention center Kajubi Fred Lumbuye wali kansubile dobo zili very clear so nengera nengenda na ye a day before nali ngambi abantu ab'enjawulo abasobola okuwitnessinga nimbaga abali betaga okusindikira Fred Kajubi message bagisindikire inji printing era message eyo naji printinga muganda wange najifuna so we navano kumacha nakienda bulungi nyo eko jaile isn't it na entukawo natoka isando zalinga nya nenda chikanga 3.5 ne we ntukawo natoka lo yatanatuka nesoka nentambula mwao mpola mpola nasoka nimpitaka ku gate na ene sense ngembera nga teringe ya bulijjo kwenatukawo ngendo kula kusika lo kumaunga buntu nulya buntu nya buntu nulira ne basa suspicious ne search fako nyo nesikire manga ningenda ne printinga messages abantu ze bali bampadde marozi printinga neninda loya era waita ndoza dachikanga asatu mutana wana natuka kusawa zaali nga tano neda chikawe ziguamu loya watuka nabagamba enkola jetukozesa wetutuka wali message jetuba tulina tujiwa loya Fred Kajubi Lumbuye yaba yetaga tuisa mloya yali mutusako chunacha baba sabie loya nagina namulaba loya namu engaging namu update nga uchechi gina maso then loya bayi no kumawo natuwa feedback sometimes in written form then verbally when natuka yo lawyer ne mwabyo nabye namuwa letters za mwenenzi mwa tumazo zi printing ne message ya mwagana ya Kajubi Fred ne njimuwa jari ya inofuna na agenda nalaba Fred Kajubi Lumbuye that is on Friday kusawa tano nenda chikano za zanga 15 abili wamalo kumulaba ya kumawo ya malenda chikazalinga asatu mutano kwana na hako mausa wazalinga umukaga na hizi guamu namba feedback kukuthuwa mganda wafika Kajubi Fred Lumbuye na ngamba na ye for today kabalamu siza mwena na bagamba bagala nyo mwebale okuruwana na ngamba na ye for today talina message yu najampade in written form simply because message yu mwade nyingi tasobola kuandika na azida mudu yandi then na kwa response na tegeze ila inti kwa analize muandiki delete yangi li personal ngeri kondo za points zaali 10 nangama niyo na yagi na jitambu isi then aja corresponding next time wetu naja nga sima njibi gena kundirida so wetuma lokula baloya brother wetuma wamalokula baloya loya na asimbula yena agenda then bagame kole yafe yitwa Fred Lumbuye nengenda wenyini wali ne Fred chikando za yalinga mchitundu kubiri ne muna musako ne muga muganda afe tulwana waguru wali ne muga byono bifunye nanga pato mifunye message zifunye nangamba na ye nchazi tamu nchazi soma feedback anja kujiba wa ne muga manaye nkubira ako nangamba ngenda kukubira ko lero obolu na kurwenja kusimu chichigambo cha yasemba yo kungamba Kajubi Fred Lumbuye nemugamba kali muganda wange neneyongerayo na yemwe byonna kuno busaye twate kaombera
manonga ngiza ako kogela na ye wali wakulu wali tebate kaombera nika tenonga tekutade ombera kwabu jebu tugoba ne bagoba ne bagoba ne bagoba ne bagoba nene yongera yo mbanzi kila bwenti ngendo okufuna emotoka mveyo ekojeire kinkomewo mu Istanbul ngendo kula busaja bubiri bonsalako nga naka ukanika jubi fredo za dakika zali nga 5 nga naka ukana na ye nakavao wenti nzikirira mfune motoka neyongere yo ngendo kula busaja bubiri bonsalako mbagabe we natuka na soka nensome embere yaliwo nga teringa ya bulijjo nene sta chifa akonyo nga maybe kata muntu nya tunuli busaja muntu nya tunuli ne sta chifa eventually ngendo kula busaja kuzze ne busaka ne bunja kesi mobilize nalina ne busteka wale ne busaka ne busandiko zichikira ne busandiko zichikira ne busandiko zichikira ne busandiko zichikira ne bunyambu sabaguru